Basebo ne banyabo. Nina kyembuuza era nga nsaba ina ansala kyo nyamba nyanukule. Si mu bubi just njagala kutegeera. Enzikiza y'abalokole mu ggwanga lya Uganda y'abawagizi ba NRM bokka oba n'abatali bawagizi ba NRM basobola okubeera abalokole. That's my question. Manyi lwaki? Omuntu ekkiririzamu nti mulokole nga ne bw'olimu bakikakasa nti ddala oli mulokole. Alina kuba muntu ng'alina amagezi. Ng'amagezi g'alina gasobola okumuyamba okwawula ekikyamu ku kituufu. Era gasobola okumuyamba okwawula ekibi ku kirungi. Olw'ensonga okulokoka kitegeeza kwesiima. Kwesiima kutya nti okulokoka kitegeeza kulokoka kuva mu bibi odde mu birungi. Kati bw'obanga amagezi g'olina tegasobola kuyamba kwawula bibi na birungi, olwoba walokoka kuva mu biki ng'odda mu biki bw'obanga tobitegeera. Ekyo kibuuzo kyange ekinene kyenjagala ansa yaakyo. Nti bw'obanga onooba mulokole olina okuba n'amagezi agasobola okukusobozesa okumanya ebikyamu n'ebituufu, ebirungi n'ebibi. Osobola okulokoka okuva mu bikyamu n'ebibi odde mu birungi ebituufu. Kati amagezi agatakusobozesa kwawula ebyo bw'oba togalina, oba walokoka kuva mu biki by'otategeera era n'odda mu biki by'otategeera. Lwaki omukyala gw'olaba ntadde mu kifaananyi awo avuddeyo n'akola vidiyo ye nga yanukula ababadde nga bamwogerako ennaku ezo, wabula atuuse n'okwewa tayito nti ye mu bukkiriza ku ddala lyaliko muwala wa Yesu. Simanyi oba Yesu ki gwayogerako kitaawe amuzaala. Olw'ensonga ba Yesu bangi. Waliwo abasambi b'omupiira benda bebayita ba Jesus. Waliwo ne gwe nalabako eruweeru ng'alina gurupu y'abantu bakulembera nga naye yeeyita Yesu. Kati simanyi Yesu ki gwayogerako oyo gwayita kitaawe. Bw'abanga ayogera ku Yesu gwe tumanyi Isa mutabani wa Mariyamu nga gwayogerako nti mu kumukkiriza alabira ddala ng'alina ku ddala lya kubeera muwala we. Wenjagala omubuuliza, Yesu gw'ogamba nti omukkiriza n'otuuka n'omuteeka mu levu y'okuba nti ye kitaawo, yawagirako ddi abatemu? Yawagirako ddi ababbi? Yawagirako ddi abalyazaamaanyi? Yawagirako ddi abakumpanya? Yawagirako ddi abatulugunya abantu? Yesu yabawagirako ddi? Nga n'ekyamuleeta kugaana abantu kukola ebyo kijja kitegwa kutta omuzindaalo ng'ogamba nti osomesa bigambo Yesu yasomesanga ate nga owagira abatemu. Oba mulokole kika kiggwe? Oli mulokole kika kyero olina magezi ki nga bakuteera ku minzaani ebikolwa by'obutemu ne bateeka ku sayidi endala ebikola eby'okuvuma abantu nga gw'olaba eky'okuvuma abantu kinene okusinga ekyokutemula abantu? Oba mulokole kika ki? Amagezi gaba gakuyamba ki? Gaba gakusobozesa okumanya ebikyamu n'ebituufu? Ekisooka kya byonna, bano bwe muyita abavuma abantu balina likodi emu mu bulamu bwabwe, tebalumbangako muntu yenna atasoose balumba. Ekisooka nti obunafu bwabwe kye basobola okukola kwogera na kamwa, nti bajja ne batirimbula abantu baabwe, ne bawamba abantu baabwe, ne batulugunya abantu baabwe, ne basibira abantu baabwe obwere nga tebena misango, nga tebalina kyakulwanyisa kye basobola kukozesa kwesasuza abo babakolako bikolobero ebyo, okujjako okukozesa omumwa gwabwe okubavuma mu ngeri y'okubeesasuza olw'ebikolobero bye babakozeeko. Kati gwagamba nti oli mugoberezi wa Yesu era opuliikinga Yesu, oyimirira otya ku sayidi y'abanyigiriza naawe obayambeko ate okunyigiriza abanyigirizibwa? Yesu yayimirako dde ku sayidi eyo. Mbadde mmanyi nti olina kubeera nga Yesu n'oyimirira ku sayidi y'abanyigirizibwa, mubeere nga mulwanyisa bano abanyigiriza okustopinga ebikolwa ebyokunyigiriza abantu bye bakola. Oli mulokole kika kiggwe? Nti gwe minzaani yo bwetyo weepima? Omukazi ono agambye nti muvumidde abantu ebbanga ddene naye tekina kyekyusa ggwanga, naye ate abassa abantu babattidde ebbanga ddene naye ate ekyo kikyusa eggwanga, kubanga kireka famire omubadde taata nga bafuuse, abakyala nga bafuuse bannamwandu, abaana nga bafuuse bamulekwa. Nti okuvuma tekulina kyekukyusa naawe okitegedde. Tewali gwe twali tuziiseeko ng'afudde lwa kumuvuma.
tabangayo netuzise bameka abafudde nga batemuddwa butemulwa kati gwe lwaki otwala okuvuma nti kikulu nnyo nga tozika nga kafudde kivumo naye nga ate oziise kubafudda amasasi nga babatemudde n'otavumira bikola bya butemu ate n'oyimira n'abatemula okunyigiriza bali abavuma obuvumi nga obunafu bwabwe bubasobozesa kuvuma kyokka we bakoma. Abaana ba Kibalama saawa eno bannamwandu tebalina taata tebalina maama bano bowagira babasaanyaawo. Abaana baddamulira bafuuka bamulekwa sole n'abakimalaba bamulekwa kyalo addamulira yafa addamulira tumanyi gyali bali awo nfuusi eziri ku nsi wabula abakola ebyo ku bannayuganda gwe bowagira ate abakolebwako ebyo gwe bw'oliko nawe bw'owa obudde okwongera obbanyigiriza oli mulokole kika kiggwe. Obulokole kitegeeza kuwagira NRM mutubuulire kubanga bwe ntula ne mu famire y'abatufuga balinamu bapasita balina ne zichachi nga batula mu maaso g'abannayuganda ne babakubiriza nti mwewala obutemu mwewala obubbi mwewala obulyaza amaanyi mwewala obukumpanya mwewale obuli bw'enguzi nga babigamba bannayuganda naye ng'ate be balina obigamba be balese ewaka balina bisooka bigamba bakitaabwe kubigamba bakojja baabwe kubigamba bamaama baabwe n'okubigamba baganda baabwe. Oli najja ne yewana nti nakatta 22 noonya gundi abere wa 23 mutowe ekyana jana abagamba mulekerawo obutemu naye ng'ate alisose gamba mukulu we omutemu yewania ne mukutta bannayuganda. Obulokole kitegeeza kuwagira NRM just njagala kumanya bumanya wabwo tulaba pastor be Uganda basinga obungi almost 95% bawagira government enyigiriza abantu gendo balabi gwe following obalabi obulokole nzikiriza yabawagizi ba NRM. That's my question. Only that omuntu yekiririza munti mulokole nga ne bolimu bakikakasa nti ddala oli mulokole alina kuba muntu ng'alina amagezi nga amagezi g'alina gasobola okumuyamba okwawula ekikyamu ku kituufu era nga gasobola okumuyamba okwawula ekibi ku kirungi. Olw'ensonga okulokoka kitegeeza kwesiima kutya nti okulokoka kitegeeza kulokoka kuva mu bibi odde mu birungi. Kati bw'obanga amagezi g'olina tegasobola kuyamba kwawula bibi na birungi olwo oba walokoka kuva mu biki ng'odda mu biki bw'obanga tobitegeera. Ekyo kibuuzo kyange ekinene kyenjagala ansa yaakyo nti bw'obanga onooba mulokole olina okuba n'amagezi agasobola okukusobozesa okumanya ebikyamu n'ebituufu ebirungi n'ebibi osobole okulokoka okuva mu bikyamu n'ebibi odde mu birungi ebituufu. Kati aga amagezi agatakusobozesa kwawula ebyo bw'oba togalina oba walokoka kuva mu biki by'otategeera era n'odda mu biki by'otategeera. Lwaki omukyala gw'olaba ntadde mu kifaananyi awo avuddeyo n'akola vidiyo ye nga yanukulaba abadde nga bamwogerako ennaku ezo wabula atuuse n'okwewa tayito nti ye mu bukkiriza ku ddala lyaliko muwala wa Yesu. Simanyi oba Yesu ki gwayogerako kitaawe amuzaala olw'ensonga bayesu bangi waliwo abasambi omupiira benda bebayita ba Jesus waliwo ne gwe nalabako eruweeru ng'alina gurupu y'abantu bakulembera nga naye yeeyita Yesu. Kati simanyi Yesu ki gwayogerako oyo gwayita kitaawe. Bw'abanga ayogera ku Yesu gwe tumanyi Isa mutabani wa Mariyamu nga gwayogerako nti mu kumukkiriza alabira ddala ng'alina ku ddala lya kubeera muwala we. Wenjagala omubuuliza Yesu gw'ogamba nti omukkiriza n'otuuka n'omuteeka mu levu y'okuba nti ye kitaawo yawagirako ddi abatemu, yawagirako ddi ababbi, yawagirako ddi abalyaza amaanyi, yawagirako ddi abakumpanya, yawagirako ddi abatulugunya abantu. Yesu yabawagirako ddi nga n'ekyamuleeta kugaana abantu kukola ebyo kijja kitegwa kutta omuzindaalo ng'ogamba nti osomesa bintu bigambo Yesu yasomesanga ate nga owagira abatemu. Oba mulokole kika kiggwe oli mulokole kika kyero olina magezi ki nga bakuteera ku minzaani ebikolwa by'obutemu ne bateeka ku sayidi endala ebikola eby'okuvuma abantu nga gw'olaba eky'okuvuma abantu kinene okusinga ekyokutemula abantu. Oba mulokole kika kiggwe amagezi go gaba gakuyamba ki? Gaba gakusobozesa okumanya ebikyamu n'ebituufu. Ekisooka kya byonna
bano bemuyita abavuma abantu balina likodi emu mu bulamu bwabwe, tebalumbangako muntu yenna atasoose balumba. Ekisooka nti obunafu bwabwe kye basobola okukola kwogera nakamwa, nti bajja ne batirimbula abantu baabwe, ne bawamba abantu baabwe, ne batulugunya abantu baabwe, ne basibira abantu baabwe obwere nga tebena misango, nga tebalina kyakulwanyisa kye basobola kukozesa kwesasuza abo babakolako bikolobero ebyo, okujjako okukozesa omumwa gwabwe okubavuma mu ngeri y'okubeesasuza olw'ebikolobero ebyabakozeeko. Kati gwagamba nti oli mugoberezi wa Yesu era opuliikinga Yesu, oyimirira otya ku sayidi y'abanyigiriza naawe obayambeko ate okunyigiriza abanyigirizibwa? Yesu yayimirako dde ku sayidi eyo. Mbadde mmanyi nti olina kubeera nga Yesu n'oyimirira ku sayidi y'abanyigirizibwa, mubeere nga mulwanyisa bano abanyigiriza okustopinga ebikolwa ebyokunyigiriza abantu bye bakola. Oli mulokole kika kiggwe nti gwe minzaani obwetyo bwepima. Omukazi ono agambye nti muvumidde abantu ebbanga ddene naye tekina kyekyusa ggwanga, naye ate abassa abantu babattidde ebbanga ddene naye ate ekyo kikyusa eggwanga, kubanga kireka famire omubadde taata nga bafuuse, abakyala nga bafuuse bannamwandu, abaana nga bafuuse bamulekwa. Nti okuvuma tekulina kyekukyusa naawe okitegedde. Tewali gwe twali tuziiseeko ng'afudde lwa kumuvuma, tabangayo naye tuziise bameka abafudde nga batemuddwa butemulwa. Kati gwe lwaki otwala okuvuma nti kikulu nnyo nga toziikanga kaafudde kivumo, naye ng'ate oziise kubafudda amasasi nga babatemudde n'otavumira bikola bya butemu, ate n'oyimira n'abatemula okunyigiriza bali abavuma obuvumi nga obunafu bwabwe bubasobozesa kuvuma kyokka we bakoma. Abaana ba Kibalama saawa eno bannamwandu tebalina taata tebalina maama, bano bowagira babasaanyaawo. Abaana baddamulira bafuuka bamulekwa, sore n'abakimalaba bamulekwa. Kyalo addamulira yafa ddamulira tumanyi gyali, bali awo nfuuzi eziri ku nsi. Wabula abakola ebyo ku bannayuganda gwe bowagira, ate abakolebwako ebyo gwe bw'oliko nawe bw'owa obudde okwongera obbanyigiriza, oli mulokole kika kiggwe. Obulokole kitegeeza kuwagira NRM, mutubuulire, kubanga bwe ntula ne mu famire y'abatufuga balinamu bapasita, balina ne zikyaki, nga batula mu maaso g'abannayuganda ne babakubiriza nti mwewala obutemu, mwewala obubbi, mwewala obulyaza amaanyi, mwewala obukumpanya, mwewale obuli bw'enguzi, nga babigamba bannayuganda, naye ng'ate be balina obigamba be balese ewaka. Balina bisooka bigamba bakitaabwe, kubigamba bakojja baabwe, kubigamba bamaama baabwe, n'okubigamba baganda baabwe. Oli najja ne yeewaana nti naakatta 22 noonya gundi abeere wa 23, mutowe enkya najja n'abagamba mulekeraawo obutemu, naye ng'ate yalisoose gamba mukulu we omutemu eyeewaanira ne mukutta bannayuganda. Obulokole kitegeeza kuwagira NRM. Just njagala kumanya bumanya. Wabula otulaba pasita ba Uganda basinga obungi, almost 95% bawagira gavumenti enyigiriza abantu. Genda obalabe, gwe ba following obalabe. Obulokole nzikiriza abawagizi ba NRM. That's my question. Only that.